Uganda, Kenya ne Tanzania kati batunuulidde okutandikirawo omulimu ogw'okweteekerateekera okutegeka empaka za Africa Cup of Nations ez'omwaka gwa 2027. Pulezident wa FUFA Moses Magogo omu ku babadde mu lutabalo olw'okusaba olukusa olw'okutegeka empaka zino atubuulidde ebimu ku bintu ebyabayambye. Ekitundu kino kirina ebintu bingi ebitali mu Afrika birala era bye bimu ku bye twakozesezza ebyobulambuzi ebyenjawulo omugga Kiira ogutandikira wano ogumu ku migga egisinga gwe gusinga mu nsi yonna gutandikira Uganda, olusozi olusinga obuwanvu mu Afrika luli wano mu Tanzania, ebisolo ebisenguka nga bingi nnyo bitambulira wamu gye bayita Masai Mara biva Kenya ne bidde Tanzania. Ono agamba nti era basabye ekibiina ekifuga omupiira mu Afrika okubawa olukusa okutegeka empaka za CHAN eza 2024 bazeyambise okuyigirako nga beetegekera eza AFCON mu 2027. Twawadde obweya mu CAF ndi okubalaga nti tuli beetegefu oba twagala okutegeka empaka zino kiri eri bo okusalawo kuba obuyinza buli eri bo ffe twakkiriza okutuwa empaka za CHAN 2024 tubalageko nti tulina bwe tutuuse naye ekyo kiri mu mikono gya CAF ffe waffe kyavuddeyo. Magogo era asabye bannayuganda babeere bakkakkamu kubanga mu bbanga eritali lya wala olukiiko oluteesiteesi lwakuvaayo lulambike engeri enteekateeka zino gye zinaatambulamu. Twasoose kwagala kuwangula, tugenda kutuula ne gavumenti ne federation nga Uganda tuveeyo ne pulaani nga bwe tugenda okutambula era tujja gibabuulira, naye ate ne bannaffe mu Kenya bali mukola kyekimu ne Tanzania then tuveeyo ne pulaani ya East Africa. Ono era asabye ababadde balimu okubuusabuusa baveeyo beegatte ku kuwagira enteekateeka zino. Munnayuganda yenna ali eyo ng'alowooza nti East Africa teri redde eyo vaayo gy'otudde ng'omukulembeze omu yagamba oyinza okuba nga oli ku ludda olukyamu olwa history. East Africa eri redde, bakama baffe abakulembera eggwanga bali redde, batukakasizza nti buli ekyetaagisa okukola kijja kukolebwa. Empaka za Africa Cup of Nations zaali zasemba okutegekebwa mu buvanjuba bwa Africa mu 1976 mu ggwanga lya Ethiopia.